nga bulijjo lifestyle ze wasu Emmanuel mwe bulijjo kwanga mtu gobera nsonga nzize bane nakwenda musanyufu nyo okubanga nzize wano unkedde waseka seka omaru ndine hajati hajati za uli otya ndiseba obulamu bulungi alhamdulillah ndoza mujuke no mchara wechi muriye Eh, sasa kila mmoja tu akoma ku kutimulia je tokatoka. Sasa nyamukoro je kwagwira. Soko bakuli da abantu aha olwatuka. Ekimuliseka ya jambala. Yesebo. Aje tiseka no mutwala. Yesebo. Okay, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanya gangenze haja tizamza mnamubiru. Okay. Eranga zize wani wa mkwano gwange. Okumuchalirako olwensonga ya yomukoro gwennina. Ngasobola muleka mabega ngaye kuba wabera wembera abantu bagamite friend indeed a personal person ekitufu yo no shei wange era bali eyo bonna abalaba ebyemikolo abalaba ebyekimuli okuva kolo tetukomanga ne sawa yakakati era tulifu ebintu bitambulira ddala seka salamu alaykum Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kibembe cho chikende. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hey. Abalabi bafemwe nabali yo. Abalabi bomukutu guno ga Uganda lifestyle. Okay. Saba mbabuze ko muswa umune kiramuso echamanye kigamba ati assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Okay. Mwe bali kusiba, mwe bali kwekuma na kuyingira mwezi guno gwa Ramadhan. Encha ya lero ndi musanyufu nnyo kulaba nti nsaliddwa ko amajago okutaka. Okulaba nti mbantu nula tunula bwenti nga ndapa ekimuli kyange ajja tizamuzamu. Kiyingidde kwa kiba. Ate bade nkyali awo nga ne waswa Emmanuel aguse bumale. So, nemba musanyufu nnyo abalabi baffe mwenna mwenna mujukire nti nze banange nali nakyawa amawulire sinnali wabula nakyawa amawulire. Nasalawo nenga umuza muko banga kye nalinga agaza nakifuna okay. Allah nakimpa nasalawo amawulire nenge nenya muko katono tono kati mvayo nga nsonga nnyo abagala okunvuma mubereyo ne munvuma nekati ebivumo byammwe nabisalako kwa ebitono tono nenga mba nti kati kampumulemu naye kati mbadde nnyina okugaddamu olwa mukwano gwange ono kyazze okungambayo hajati za nam Ekinkezeze olwaleero wa shei wange nnyo nga okiwulira kati buli kimu ekitambula mba nino kimutegeezaako ye nga ye shei kuba muntu wange buli kimu ne bino bye mulaba byonna ebitambula nkulaakulana biki yanteekerawo edduwaze buli kimu ekyenkulaakulana kigenda mu maaso shei wange kuba buli kimu nsooka mwebuuzaako era ekindeese olwaleero nti nina omukolo ogutambula ogenda mu maaso Kuruli gwali gwachimuli, kuno gwachi. Dero mukolo, ntino, tutwali luli kumukolo gwechimuli, shei wange yansomere duwa. Okay. Nangamba, ajatiza mzamu, nkusabira, ofuno omulimu mu government, osobolo kola chi, osobolo kola. Kati ato okuva kolo duwa za ansomera, nafuna, dwebale tasente za government, ezo kwe kulakula nye zemi yoga. Mba ndi yao, abachala ngabanona. Sile kati ya kutele mkona hao, enzo wati ya goma kuduwa na kuyo limo mkono wani. Sima hicho na chechiri. Enzo kwa ya teka hao mkono kwe chuu mao, nofno mnumu wa government, haja timweba mani hivu. Sima hicho na chechiri, kuba shei wangi. Okay. Era mundaba na hivu lisawa, sobola kuchegana. Okay. Ere duwa zampa, alhamdulillah kuba zentambuli lako. Kati seka kumachaga alero, olabi kumuita geka wengi. Mwetage kawe mpolwale olunakulalele chinde tete dala ntino shei mwetaga enakuzo mwezi nga 2 munya njagala je kawe mpe kube kawe mpe jembera era banaka wempe basanyufu nnyo mula bako ku olwo baba mulaba masa masa sente ku mikolo oluddawa kati we balengera nga ne mchala we aina sako ekula kula nya abantu kuba ne bino byonna bye mbadde nyamba abantu era shei yaba dan supporting ga ya basente mchala we Nategeteezi ndijamalo byogere aha Abantu banabana benzimbi eyo abakola obudala dala buki sentence jawa shei ya zimpa basobola kuigana bakitegedde amazima ne bakitegedde amazima okuva n'olwalera amazima gali nti shei yabadde anteka mu sente kati ate nasomera nnyo dua nti ye anteekemu ate nga government ensamu kati mbandi yawo nga ne government naye tuwadde ki etuwadde sente z'emyoga okay. Kati government webe tuwadde sente z'emyoga ate sobola kuleka shei bali Naam. Naam. Mchala wa kende. Barakallahu fikum. Tio. Tudaka wende. Barakallahu khaira. Naam.
ndi musanyufu nnyo kubera nti mpitiddwa ng'omugenyi omukulu okubeerawo e Kawempe. Ogenda kuba mugenyi ziika. Omugenyi omukulu oba omugenyi? Muba bagenyi bakulu, waba bagenyi bakulu baba bangi. Kati oli mugenyi. Ndi mugenyi omu ku bagenyi. Omu ku bagenyi abakulu, omugenyi omukulu namba bbiri. Omugenyi omukulu ye yani ddala. Useni Udu RCC. Government. Owemyoga government. Barakallahu fiik. Then kati kirungi nnyo okujja. Naam. Nawe n'omweyunga. Gwe omulimu gwa gutandika. Gwe omulimu gwa gutandika. Gwe zonna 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 gwataddeyo. Era kuba ekibadde kinyiga nga nzija gyali mugamba shei watagedde abantu bankuba mu kanso watagedde abantu bankuba nangamba nedda zamzam. Guma omuntu alina okukola ki? Alina okuguma akola wot ne wot. Okay, ndi musanyufu nnyo okubeera nti nange neegatta oba mpitibwa ku mukolo ogwo omukulu. Eno tekisangika olwaleero okusisinkana omuntu nga atunula gy'ava ng'alina w'atuuse. Naba ng'atambula mu lugendo n'atunula mu maaso gy'alaga nga watangaala ng'emabega gye yavudde waliyo ekizikiza. Abantu abasinga obungi tebajjukira naye nze kinsanyusa nnyo okulaba nga ajati zamzam amanye emabega gye yava. Abooluganda okubagamba nti nava mu kamera tekitegeeza nti edduwa nazivaamu, nasigala ndi musajja musomi wa dduwa. Mukolo gwe twaliko mu maka ga ajati zamzamu luli gwe bampeerako ekimuli. Era we navaayo ne ngamba mawulire ngako ye nasigala nsomeddwa. Era olaba buli kye nkulembeza ndi musajja musomi wa dduwa, dduwa ze nsooka oluvannyuma ne nteekawo pawaazi ez'enjawulo. Kyannyanguyira okubeera nti ajati zamzamu mukwano gwange muteekako edduwa ez'okuba nti naye asembera mu gavumenti. Abalabi ba Uganda Lifestyle njagala obabuulira kino. Ne bw'obeereeyo nga tuli mu wagizi wa gavumenti eriko amagezi ge nkubbirako, kola kino. Wagira gavumenti eriko newankubadde togyagala. Gy'oyagala okusanga ng'oli mulamu. Ate tojja kufuna mirembe mu mbeera yonna nga towagira gavumenti eriko. So mu byenkulaakulana, kubanga ffenna enkulaakulana gye tumanyi kuba kubeera bulungi ng'olina ssente. Tojja kubeera bulungi ng'olwanagana ne gavumenti eriko. Tewali ali bulungi ng'alwanagana ne gavumenti eriko. So kye nakola nali nnyina okukonekitinga omukyalo ono mu gavumenti, ndabe nga nteekawo edduwa kuba mwagaliza kuba bulungi, afune ssente ez'emirimu gy'akola, afune ssente eza gavumenti gy'abawa. Naam. Barakallahu fiikum wa jazakallahu khaira. Era ekyo nnwanira ddala ddala. Ate bantu bangi mbakozi oba mbayisiza ng'omukyalo ono bwe muyisa, naye bangi bandisapoyitinga. Ne bandisapoyitinga, olina ofuba abeere mukwano gwo naye nga balina emitima emibi, emitima egitaagaliza. Nze kye nsanyukira mukyalo ono omutima guno gwe mulaba ndaga nze tegukomaawo. Andaga nti ajjukira, andaga nti muntu mwesimbu nnyo, muntu ayagaliza. Era olaba bwe yafunye akasente ak'emiyoga afuba okukakozesa ekyo ekyakamuweesezza. Bantu bangi bafunye ssente z'emiyoga naye nga bazisa mu bikondoolo, badduka kwekolera byabwe, kugulako mamotoka ga bbeeyi, kugenda ku swimminga. Kati nga bw'olaba ajati zamzamu nti ye mukyala, abakyala bangi bazifunye ssente eyo, ate badduka bazitwalira bu boyfriend. Naye ye azikwata n'azikozesa ebiteekeddwa okuzikolamu. Era kati mundaba ampise ku mukolo ogwo okukyalira abantu ab'e Kawempe, nti ndabire ddala ssente ze yafuna eri mu bakulu zikola mulimu ki? Kati seeka. Naam. Abantu b'e Kawempe bakuba kulinda ku weekend eno. Saaka eno gisanze etambula bulungi. Omukyala amaanyi mulaika mulina maanyi. Naam. Babuulire. Abantu b'e Kawempe mbakakasa nti amaanyi n'eddoboozi ze Sheikh Umar omusomi w'edduwa Kayengo. Omusajja atambula ayakwata ebikolwa ebyejjanzi nti ntambula njira bwe nti nejjako buli kennyina nzimansa siina wentuula ne sizikasuka. Nabagamba ndi sheehi wa njawulo. Ndi sheehi agaba so si gwe bagabira. Okumanya ndi wa sheehi wa njawulo. Ndi sheehi asabwa so si li sheehi. Asabiriza. Asabiriza. Nga bali bannange bwe mubalaba. Ndi sheehi gwe basaba so si sheehi asaba. So engeri gye ndi sheehi nti ndi sheehi azimansa azikasuka buli wentuula kati nkakasa abantu bange mwenna ab'e Kawempe nga abiri munnya mpitiddwa wiikendi ejja okujja ku mukolo gwammwe
umanye bwentu ulandira ninga janzi kati ngenda ziba mansiza abachala bayite baje abachala mujje nabasajja mujje kubanga sijja kuyita abachala muka omuto mukuru omukadde mujje mujukire shee zange za baraka za mikisa kubani musajja musomi wadua gwenebu olonda ko siringi simutwalo gumukuze mansa bwenti zitwalo ziteke mu business iyo olabe kinaddi ya mtu nolile ajatiza muzamu kaka ah, sent dara shee umaru is a class above now ajati hasheka kozemo omutindo gwego atera mwe baliza dara shee yebale kunjagala yebale kumbererawo kuba mbutufu shee yansanga ndi kuchigere ne kati ye kusawa ino kulabanga nevi da kulabanga alhamdulillah ngeza lavu jere yanyo neza tenda ba okay kirunjo kwangu mkono we kuri soko munda wai Barua hino. Mwajire eba, anti mungamba mwanzi cha kumikolo je batampise, njira vita, zisi cha kumikolo je batampise. Okay. Echo nachiba gamba, anti waba mwanzi cha kumikolo je mwe bahampita, ne bahampe barua wezi ti, mwuchiteged. Yeah. Nenzi cha kumikolo, ate nenzi cha nensasanya. Mwujite, mungeri yo, goma ibo mwujita. Na. Nenzi bali sivile meyo. Mpunda. Owechiti wa shei wange, no. Kubeviti wa vina vina vina, oli shei, ate oli mwami ya galiza, nguofude kubino kale vya mauli li mbijeo, na ye ejitufu shei ya galiza, ata ino mtimachi, omtimo mulonji. Ngao ya galiza, abantu bonna nange wanja galiza, mbade mkusaba eroje, abachalo banyo nyole, erova galize. Basobola okufuna obuwanguzi okufuna kwecho kyotu gabirako nabo bakifuneke ngena kujja mbalabe ko mbagalize masomere ne kudua Allah abasitule obuyo mwetaaga mwenna okay. Edua yirinze ko lulu nakwena kuzo mwezi nga abiri mu abiri munya nakugenda ko bagwa mukaga wijeja insha Allah nshehi umaruwendi bantu beka wewe njenga de kusako yeka wembe na Sako ya jati zaa mwene, supporting yu mwami. Aywa ya mwami. Sangila kwa mwami. Nchozi kina kutambula. Kwa badan supporting yu kufema vega. Siga mati nubachi. Okay. Omwami yonatade msende sija kuliimba. Kupato sobra kunyumia nyonyo history wa chichi. Na hine mwenye ni watani kwa kunyumiza jeyanzija. Ni kakati wantu usiza. Okay. Alhamdulillah. Chembanga lako chitichi mweko ze mwamli. Na unge sego jakun sabila nekule mwamli mje uja. Insha Allah. No, good, that was a joke about. Nothing ends on your Emma. Cali, I'm very good.